dala kiki ekiri mu bwongo ne mu mitima gy'abanna Uganda. N'okwata omwana wa munno gw'omanyi nti alina ekizibu ku mutwe. N'omukaka omukwano. N'omala okumwebakako. N'omuwa obutwa. Kubanga otya nti ajja kugamba mu bantu nti wamwebakako era ojja kuswala. Naye ng'ate bwe wali omwebakako tewasobola kujjukira nti nno olina ekitiibwa era ojja kuswala mu bantu. Bannayuganda, kiki ekituli mu bwongo emitima gyaffe Katonda yagikola mu ki? Rest in peace, Asia.